Lero anakuza omwezi anya omwezi gwa 12. Lwali weruti omugenzi Sheikh Nuh Muzata Batte anava mulambo ensi. Yasa omukagwe bambi ogw'enkomerero. Lero ye Dwai era basobodde okubanga bajeta bako munange bagenzi ne bajeta bako. Nonno abana mwena abamaliriza okusoma namwe abali mu rumura gato munaba kubanga mumalake emisomo gyammwe. Njagala gena maso na kubanga mbalabula banange mwegendereze. Eno gye mujja ku nsiike y'emirimu abantu bagezi abantu bafera abalala. Nonno kino nkyogera olw'ensonga nti waliwo omuwala ategerekeseeko nga Eva. Eva ono abadde asoma ekibiina ekya senior eyokubiri era kitegeeza abadde agenda mu senior eyokusatu. Bambi yasalawo adde mu luwummula era akalemu ke yasobola okutetenkanya era ne bamuwa ke kalimu aka mobile money. Naye nga bw'omanyi nti abafere bangi nnyo naddala abayita ku mukutu ogwa mobile money. Oye, bafera nga bakozesa enkola ya mobile money ne bakufera kino ne bakufera kiri eri. Kati mukazi wattu bagenze maso n'okubanga bamufera emitwalo ana. Mu kumufera emitwalo ana ne yeebuuza mukamawe agenda mugamba ki agenda munyonyola ki. Era ekyamujjidde mbongo akwe kusalawo ne yejja mu bulamu bw'ensi. Kale bamusanze ku mulimu gy'akolera awo eyituba nakitende mu district yeyiganga. Omukyalo ono Eva ne bamuferafera ne bamudyekadyeka okakkananga ana agawaddeyo ne bakuliita nago mu ngeri gy'ataategedde. N'alabanga ekiyinza omwanguyira okwekwejja mu bulamu bw'ensi. Kale mwegendereze ebintu bino eno munnange. Tebasobola kufera muntu wa mobile money yekka wabula naawe akola omulimu omulala basobola okufera. Oina kugula maaso go kulaba na kwegendereza omuntu enaire na kweyogerezaako soko omanye sente zo za kusaba azaagazaaki era omuyita otya era ofuliramu wa era lwaki alumiriddwa ggwe talinawo baŋŋanda okusobola okwewala ebintu ebimu. Kale kitalo nnyo kitalo ddala eky'omuwala oyo Eva naye mwegendereze ba student n'abantu mwena mwena mufube okulaba nga mwebeereramu. Nze Ssegawa Mulisha.